sembele mpola mpola ba sound. Twagala buli muntu awulire. Yes. Sembela sembela. Naba drone musembele kwe mabali. Testing, testing. Testing. Okay. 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 Church. People power. Our power. Jagala kusaba buli alina microphone agendetere musobole okumpulira obulungi. Abaana bena kifuma gyemuli. Gyemuli. People power. Mic check, mic check, mic check, mic check, 1, 2, 1, 2, mic check, 1, 2, 1, 2. People power, our power, and you be everywhere. Baganda bange, abantu bena chifuma. Okusoka njagala basaba musirikire kedakiika ntono nnyo fena fena njagala okubasaba tusirikireko kusikona utono nnyo nga tujjukira baganda baffe abatemuddwa tezinaba nakwera wiiki bbiri nga batemulwa ku biragiro bya Museveni. Hala waji esebo Omukama, emeyo jabwe ajumuze mirembe. Kakati, njagala okusoka okubasaba mutusasire. Tetulina budde kubanga Museveni twagala mutwala ku sipidi. Era kati, tugenda kutambula ku sipidi. Eno siye kampeni ya bulijjo kubanga nekidala n'entebe zege ez'ebitiibwa zemwateereddeko tewali budde bwa kuzituulako. Museveni yefuula nti muyekera naye kati ffe tumutwala nga babanda. Baganda bange okusookera ddala njagala okussa mu kitiibwa mikwano gyaffe bakulembeze bannaffe. Mira, ponme un poco de chinambos, es como la bajo. Da, canso abda, chuanuka, como la bajo. Da, Uganda, wange, Freddy Simba, como la bajo. Da, Uganda, wange, Nabukela, como la bajo. Da, Uganda, wange, Kabuluwa, Mkasa, como la bajo. Da, Uganda, wange, Kona. Kwemula bawano n'abalala bangi nnyo ndiwano okubategeeza mu bigambo bitonotono sigenda kwetolola nnyo kuba ekyokkola mukimanyi nekyetuliko mukimanyi nze siri mumaaso gammwe nga munnabyabufuzi siri mumaaso gammwe nga politician kuba siri politician nabagamba dda. Ndi wano ku mission gye bayita mission to freedom. Ndi wano ku mission gye bayita batya? Ono bagiyita mission to freedom. Katonda atuwa omulimu gumu gwa kujjako Museveni kutaasa bannayuganda. Era manyi mwena mwena abali eyo. Mwena mwena abali eyo. Ebibaluma byebimu byebituluma. Era omuntu atunyigiriza okumala emyaka 35 gwe twagala okujjako ate nga tugenda kumujjako. Muze mulaba abatukuba ttiyaggaasi buli gye tuyita nga tetulina musango. Muze mulaba nga batulemesa okwogera ku lediyo ne ku zi TV. Njagala babuuza mwali mulabyeko presidential candidate kwe bagamba gwe tojja kuyita ku main road okuva lwe nalangira.
jiri ati ngena kwa zima kuba president Museveni yatya. Na chibagamba ko eranziramo ne chibagamba kibate kaone komera litambula lingoberera balita mobile prison nga Museveni ye watambula ne toilet ye zentambula ne komera lyange. No, Kemamulide tulizganye nayenga amumateka omulimu kwa polisi kukuma bantu nebyawe mumateka omulimu kwa maje gwe kukuma egwanga nokulangisa abana bebe gwanga kale musebe nalinga agamba ye Uganda we banaiva na muli bala beba Uganda yagala okubatusako amawulire baganda bange jeri musebe nijawunye. Gasinaba na kwe yongela yo Njagala mazombe mazolo kutatia Njagala upongela mu echipuli okubongela mu lo Temuwe na nakutia Kadituke na mkulonda Zenesi ngeo okubela president wa Uganda Wachine sindiru Okusokera dala Museveni amazeba nga tuchina Nga tunyoma Nga tukama jisimu kuzi wafe Njaka lepate geza Omuludi okuso sembi ya 5 ya Uganda Mungi na kufuna president Nga mkuzi wa mwenga mweba boss Mungi na kufuna president Nga chari wa mwe Mungi na kufuna president Mwenda mwenda kati awa singo mungi wano Mwaku kabadu kutakari ya mwe Manjimuru unji nyo Base wanga mbati mukamu seven Itaka yeno lieno ya lichula liye Abantu wekabulo Aweka kizi Aweka kukuba Neli alubinji nyo Base wa bisengu la kutakari ya mwe Kwa kutu wabali itawa numwana Elaku sobolo bagoba Kami njaka lopate geza Kila omukisa okutainaina Musebe nyabate ina koze sa ukobio mwa kutuwa ula ya ula Kwa sobolo kututu uma kutusi gachpana njituliba koze wa fujo Gawano nyo tuko lake fujo Bawa nyo kutusi indika mwaba yae makole fujo Basobolo kukuma kanyari nyari ya fi Olumu baba ambaza matisha adiza fi Mwema watu mabulibyo ababa yae mwumanye chokba koli ya temuchimanyi Kani nyakalo kutekeza Nyakalo kutekeza ababa yae Bebako zoso tusamu Kono nekifona nchafi Kubanga wewawobu sento kutono batifule batukume katuli wadu Mwe abantu mabulibyo mwumanye chokba koli ya mwewe lele mu Echefiri Museveni akozesa enjogera eyobusosoze mu mawanga ayawula abantu naye nga Museveni emusosoze nambemu Museveni okumanya musosoze nze entambudde Uganda yonna naye nga buli RPC buli DPC buli komanda wa polisi ngafanagana ne munne bava mu kitundu kye kimu
ngabasirikale abasinga tebaagala kutta bantu tebaagala kuba bantu kyobola bambadde nga bagamba nti abasirikale mwana nze mwemukula president ngenda bongeza omusaala kuba nabo balina ennaku nabo babonabona leero tunabongeza omusaala bajja kuba balina okukolera ku mateeka bajja kuba balina okuba bannayuganda ekitiibwa n'olwensonga eyo njagala namubakuukuutira temusosola mawanga nga museve fenna tulina ebituluma byebimu tulina n'ebirumirirwa byebiki n'olwensonga eyo baganda bange tugenda mu kulonda makunga abantu benakifuma obeeyo mu bungi mulonde nga bwe mukikoze obeeyo mu bungi mukoleki ate bwe mumala okulonda ate mubaawo musigaleo mukuuma akalulu museveniyo alowooza tiwaddayo abantu babiri basatu ne tutya tetwatala afiya tetulina kyonna kyetubuzaayo mu bulamu okugjako okuva obubi kuba buli kyetulina bakitwala kati eitha agenda tulekera eddembe lyaffe kale oba asobola atutta atumalewo nekino kati babulire abo abasirikale bali emitwalo mukaaga mu uganda yonna bali emitwalo emeka tetuli bannayuganda miliyoni 45 ulira era yensonga lwaki museveni yatidde kuba wano wetwogerera wano guno omulembe gwa njawulo twogera wano naye twogera n'ensi yonna etulaba saawa zino CNN etulaba saawa zino ensi yonna etulaba saawa zino era bonna bakanudde amaaso balinda nakyemalira afugidde abantu emyaka 35 kiki kyazaako jagala bategeeza eyo yensonga lwaki museveni yabadde ku tivijjo ng'atagala museveni yagambye patobole yakkiriza tiyasindika abasirikale ne batta bannayuganda abo nabadde luwero nga njogera n'omukyala ne bawe benkana nange balina omwana waabwe eyattiddwa muto ku mwana wange omwana yabadde wa myaka 14 DPC we luwero omwami gwe bayita tukundane eyamukuba amasasi n'amutta kakati museveni wira museveni yabadde ku tivijjo ngatagala tino agenda kusasula abantu be battiridde abantu baabwe abantu benakifuma kambabuuze omuntu ayinza kukuwa sente mmeka n'akuttira omwana wo oluvannyuma lw'okutta bannayuganda abasukka 5,000 mu luweero amaze emyaka 35 ng'abasuubiza okubasasula kati yatandise okutta abazzukulu b'abazzukulu be nga bagamba agenda basasula njagala okutegeeza museveni kubanga mmanyi ondaba n'eyo gy'oli njagala oyo muzeeyi ampulire bulungi nnyo muzeeyi museveni ffe tetukutya okiwulira osobola okutukuba tiyagasi osobola okutukuba emigo osobola okutukuira kamulali mawulire mu maaso osobola okunkaba n'otwale nalufenya naye nja kuvayo nga mbimba nga nigatagenze n'abo batulabe yewala kinze siri wanjawulo kuva ku mmwe siri wanjawulo mwena mundabye nga nkula mwena mundabye kyasikikwekiririzamu nakufuna lo
tegeza tibwe muna afu na lo na baba sirikale bemula ba bajja kutweka tako aga katonda mugulu marizana bagamba seven tukena mujako ata tukena mujako mateka nore songeyo mubeyo banji mugene mulonde na baba kade na balonda batasobola kulonda mufube buli kaluluka kuwe sekulira sagalo deyo gambe tuino bulurumunyi zene bwesironda neda sebo buli twagala twangule mu 7 no buluru 9 ku buli 10 kakati njagala mu 7 obama mu wana tumalombo wangula agameti ngenda bata wana Uganda bonna ate njagala mu manya ti mu 7 kwe mucha ya simba okubatya amanyi ebyatuka ku Gaddafi amanyi ebyatuka ku Mugabe amanyi ebyatuka ku Basiri abo bonna bonna baali bakyalibe so mbabuulira abantu bena kifuma oba ndi wano nammwe oba siri wano nammwe ze neeta ze afya nga sadaka naye njagala nammwe mbabuulira kiguno mulimu temugutulekereranga enda kuteka kedda kubanga atukonekitinga mwe okununule kwanga chituka katako wamana ba Uganda fenda era gwe okunulire bicha mono sirikireyo olide mwensi olukwe nafe abayimirira wokwe nontukireyo obero tusadase mono mutai tumutya butinda yenga twakunganye tuve wano yakalo pasaba bone wotuka kokalulu nonya bainzo kubuza abuza fesi bainzo kubuza abuza chi na yakabonero mukalaba mama namboze kakute akabonero ako mukalaba akabonero kano mukalaba simbo akakute enda kokalulu nonya wali mavuri chikichi chikingachi chikingachi mulonde mwenna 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 mwemo malo kulonda temuvawo mukoma kalulu ono mu 7 tumutwala maliriza mwenna ngambaita kupate yokulayira mwebalenyo ba 7 banyabo mwebalenyo okutuwuliriza tumanye tuina bakandideti baffe bangi nnyo wano tuina bakansala baffe bangi nnyo tuina ba MP baffe nga muganda wange Fred Simbwa kama nyina zari wano nabukera ku district ona